Ebbanga lyekulungudde bukyanga ejje erirwanyisa envuba embi erya Fishers Protection Unity libakana n'eddimu ery'okulwanyisa envuba embi ku nnyanja nga bwe twogerera omuwendo gw'abeenyigira mu nvuba embi gukendedde. Ebitimba ebimanyiddwa nga mukokota n'obwato obutono obwakazi bwako n'erya pala nabwo bukendedde ku nnyanja Nalubaale gye buvuddeko kkooti y'emikono wamu ne kkooti y'entebe ziriko abalunnyanja be zaasindika mu kkomera oluvannyuma lw'okukwatibwa nga beenyigira mu nvuba embi. Kigambibwa nti bano baakwatibwa nga bagezaako okukusoowa ennyanja obuto era nga buno bwabaggibwako mu katale k'omukikka emikono ku mwalo gw'e Kasenyi wamu n'ettoole Entebbe. Kati abakulembeze nga bakulembeddwamu aduumira ejje erirwanyisa envuba embi ku ttabi lye Wakiso Lieutenant Mbazira Atim batadde ebiragiro bya kkooti mu nkola bwe bookezza obwennyanja obuweereza ddala ttani nnamba. Wano meya we Katabi Kalema Ronald yasomesezza abantu ku ngeri obwennyanja obuto gye bufiirizaamu wamu n'okufuna ekitono. Tunuulira ekyennyanja kino. Obeera ofiirizza eggwanga. Esente empitirivu. First of all, ekyennyanja kino bwe kikula, ennuuni eno gy'olaba, ogiraba? Evaamu sente empitirivu. Ekyennyanja kino kirina obusobozi obukula up to kilo 10. Kale average ne oba okikutte nga kya kilo 2. Ekiro y'empuuta abagimanyi kati ebbeeyi gy'eriko kubisaamu 2 olabe ssente z'oba ofunye. Naye kaakati ate kano weetaaga ebbaafu namba okusobola okufuna ekiro eziva mu mpuuta ya kilo 2. N'olwekyo abavubi abamu ku bakulira emyalo mu bitundu by'Entebbe batunnyonnyodde ebimu ku bikyalemesezza envuba embi ku nnyanja. Eya standbys bwe zibaawo ez'omukulu. Buli standby lwe zibaawo FPU tesobola kugenda ku mazzi kubeerako ba SFC abakwatagana ne standby. Kati abavubi ogenda okuwulira bwe babategeeza nga buli omu agamba kati tebaliiko tebaliiko nga bayingira nga bakola nga bwe baagala boonoonye nnyo nnyo mu kitundu kyaffe wano naddala ku nfaawo ebitimba saawa bwezi standby bwe bakweri bibeera kokota bungulu manyala batega abekigungu wali ne bakuba amasumba ne tuli bubi bano baba nole nga bano emikono miki misibe tebasobola kugenda ku mazzi. Obuzibu tebuli ku butimba, obuzibu buli mu mitwe gyaffe ng'abavubi kubanga tewali nsonga lwaki otaka ennyanja akato ng'ate enkulu y'esinga okufaamu ssente ate nga yiyo. Lieutenant Mbazira Team asabye abantu obutakiikira gy'ensinga okulyokwokya obwennyanja ti kino kiragiro kya kkooti. Tubasaba kino kye tukola sigamba nti tukikola wakwagala eitha kubalagawo bakyobaki naye tukikola w'amateeka. Etteeka litugamba bwe tukwata ebyennyanja ebito we destroy unless ng'omulamuzi advisinze n'agamba no ebyennyanja ebyo birungi mu biwe community. Ebyennyanja bye tuli okwokya byonna biriko court order 2. Ono agambye nti bakyagenda maaso n'okufunza obwennyanja obuto buli mu butale wamu ne ku myalo. Ky'ebyennyanja lwakigendererwa okuggyayo picture gye mutera okutufunako abasirikale nti maybe ebyennyanja bikwatibwa ne tumanye ne tubizza mu butale ne tutunda. Ebyennyanja bino ebimu bimaze almost a month mwezi mulamba. Ninamu ebyennyanja byakwatibwa mu katale Mukono. Ab'emukono mukimanyi nti operation yaffe yali awo mu katale kamwe mu kikko. Ebyennyanja byammwe bye twakwata n'abasibe bakyali mu kkooti bakyawoze ebisebo. Ebikwekweto eby'okufunza abaluka obutimba obutakkirizibwa wamu n'obwato obutono bikyagendera ddala maaso okwetooloola ensi yonna.